Olubereberye Ssuula 24 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Ibulayimu yali ayitiridde obukadde, naye Mukama yamuwanga omukisa mu bigambo byonna. Ibulayimu n'agamba omuddu we omukulu era eyafuganga byonna bye yalina nti, nkwegayiridde, so omukono gwo wansi w'ekisambi kyange, nkulayize Mukama Katonda w'eggulu n'ensi, nga toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala b'Abakanani bentuulamu, naye ogendanga mu nsi gye nzaalibwamu eri baganda bange, n'owasiza eyo omwana wange Isaaka omukazi. Omuddu n'amugamba nti, omukazi bw'atalikkiriza kujja nange mu nsi eno, olwo omwana wo gwe nditwala mu nsi gye wavaamu? Ibulayimu n'amugamba nti, tozzangayo mwana wange n'akatono. Mukama Katonda w'eggulu eyanzija mu nnyumba ya kitange ne mu nsi mwe nazaalirwa, era yayogera nange n'andayirira n'agamba nti, ezzadde lyo ndiriwa ensi eno, oyo alituma malayika wo okukukulembera, naawe oli wasiza omwana wange omukazi aliva eyo. Naye omukazi bw'atalikkirizanga kujja naawe, kale nga toliko omusango olw'ekirayiro kyange kino. Naye ky'oteetantalanga kwe kuzzaayo omwana wange. Omuddu n'assa omukono gwe wansi w'ekisambi kya Ibulayimu mukama we n'amulayirira mu kigambo ekyo. Omuddu n'atwala 10 n'ebintu byonna ebirungi by'ajja ewa mukama we, n'agenda e Mesopotamiya mu kibuga kya Nakoli. Bwe yatuukayo n'afukamiza eŋŋamira ebweru w'ekibuga awali oluzzi. Obudde bwali buwungeera nga batuusa abakazi mwe baafulumiranga okusena amazzi. N'ayogera nti, ayi Mukama Katonda wa mukama wange Ibulayimu, ompe nkwegayiridde omukisa leero, olage ekisa mukama wange Ibulayimu. Laba nnyimiridde ku luzzi, abaana abawala ab'omu kibuga we bajja okusena amazzi. Kale kibeere bwe kiti, omuwala gwe n'agamba nti, nkwegayiridde sensuwayo mpe ku mazzi nnywe, n'agamba nti nywa, era n'eŋŋamira zo n'azisenera ne zinywa. Abeera nga y'oyo gw'olondedde omuddu wo Isaaka. Ekyo kwe nnaategeerera ng'okoledde mukama wange ebyekisa. Kale olwatuuka, bwe yali ng'akyayogera, laba, Lebeka n'afuluma, eyazaalirwa Besweri omwana wa Mirika, mukazi wa Nakoli, muganda wa Ibulayimu, ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye. N'omuwala yali mulungi nnyo okulaba, omuwala omuto, so nga tewali musajja eyamumanya, n'aserengeta ku nsulo n'ajjuza ensuwa ye, n'ayambuka. Omuddu n'adduka mbira okumusisinkana n'amugamba nti, nkwegayiridde, mpa ku mazzi nnyo okuva mu nsuwa yo. N'amuddamu nti, nywa mukama wange. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye ku mukono gwe n'amunywesa. Awo bwe yamala okumunywesa, n'ayogera nti, n'asenera n'eŋŋamira zo zinywe zikkute. N'ayanguwa n'afuka ensuwa mu kyesero, n'adduka nate ku luzzi okusena. N'asenera eŋŋamira ze zonna. Omusajja n'amwekaliriza amaaso ng'asirise, okutegeera nga Mukama awadde olugendo lw'omukisa oba nga taluwadde. Awo olwatuuka, eŋŋamira bwe zaamala okunywa, omusajja n'addira empeta ya zaabu obuzito bwayo ekitundu ky'essekeri, n'emisago egy'okubanga ku mikono gye obuzito bwagyo essekeri 10 eza zaabu. N'ayogera nti, ggwe oli mwana waani? Mbuulira nkwegayiridde. Mu nnyumba ya kitaawo mulimu ebbanga ffe okusula omwo? N'amugamba nti, nze ndi mwana wa Besweri omwana wa Mirika, gwe yazaalira Nakoli. Era nate n'amugamba nti, tulina essubi era n'ebyokulya ebinaazimala, era n'ebbanga ery'okusulamu. Omusajja n'akutama n'asinza Mukama, n'ayogera nti, Mukama yeebazibwe Katonda wa mukama wange Ibulayimu, ataleka kusaasira kwe n'amazima ge eri mukama wange. Nze Mukama nnuŋŋamizza mu kkubo ery'ennyumba y'abaganda ba mukama wange. Omuwala n'adduka n'abuulira ab'omu nnyumba ya nnyina ng'ebigambo ebyo bwe biri. Era Lebeka yalina mwannyina erinnya lye Labbaani. Labbaani n'afuluma n'adduka okusisinkana omusajja awali oluzzi. Awo olwatuuka bwe yalaba empeta n'emisago egyali ku mikono gya mwannyina, era bwe yawulira ebigambo bya Lebeka mwannyina, n'ayogera nti, bw'atyo omusajja bw'aŋŋambye. N'ajja eri omusajja, era laba, yali ng'ayimiridde mu mbiriizi z'eŋŋamira awali ensulo. N'ayogera nti, yingira ggwe Mukama gw'awadde omukisa, kiki ekikuyimirizza ebweru? Nteeseteese ennyumba n'ekifo ky'eŋŋamira. Omusajja n'ayingira mu nnyumba, n'asumulula eŋŋamira, n'aziwa essubi n'ebyokulya byazo, n'amaze okunaaza ebigere bye n'eby'abasajja abaali naye. Ne bateeka emmere mu maaso ge alye. Naye n'ayogera nti, siirye nga sinnayogera bye natumibbwa. N'ayogera nti, yogera. N'ayogera nti, nze ndi muddu wa Ibulayimu, era Mukama yawanga mukama wange omukisa mungi, era afuuse omukulu. Era yamuwa embuzi n'ente n'effeeza ne zaabu, n'abaddu n'abazaana, n'eŋŋamira n'endogoyi.
ne Saala mukazi wa mukama wange yazaalira mukama wange omwana bwe yali ng'akaddiye, era oyo n'amuwa byonna bye yalina. Ne mukama wange n'andayiza ng'ayogera nti, toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala b'Abakanani bentuulamu mu nsi yaabwe, naye oligenda eri ennyumba ya kitange n'eri baganda bange owasize omwana wange omukazi. Ne ŋŋamba mukama wange nti, mpozi omukazi talikkiriza kujja nange. N'aŋŋamba nti, Mukama gwe ntambulira mu maaso ge alituma malayika we wamu naawe, aliwa olugendo lw'omukisa, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliva mu baganda bange ne mu nnyumba ya kitange. Bw'otyo tolibaako musango olw'ekirayiro kyange bw'olituuka mu baganda bange nabwe bwe batalikuwa mukazi, gwe nga toliiko musango olw'ekirayiro kyange. Leero ne njija awali oluzzi ne njogera nti, ayi Mukama Katonda wa mukama wange Ibulayimu, bw'onoowa kakano omukisa mu lugendo lwange lwe ŋŋenda, laba nnyimiridde awali ensulo y'amazzi, kale kibeere bwe kiti omuwala anaafuluma okusena, gwe n'agamba nti ompe nkwegayiridde otuzzi ku nsuwa yo nnywe, naye n'aŋŋamba nti nnywa ggwe era n'asenera n'eŋŋamira zo. Oyo abeera oyo mukama wange gwe yalayirira omwana wa mukama wange. Bwe mbadde nga nkyayogera mu mutima gwange, laba Lebbeeka n'afuluma ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye, n'aserengeta ku nsulo, n'asena ne mmugamba nti nnywe nkwegayiridde. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye okuva ku kibegabega kye, n'ayogera nti nnywa. Nange n'asenera n'eŋŋamira zo, n'ennywa, naye n'asenera n'eŋŋamira. Ne mubuuza nti gw'oli muwala waani? N'addamu nti ndi muwala wa Besweri omwana wa Nakoli, Mirika gwe yamuzaalira. Awo ne naanika empeta ku nnyindo ye n'ebikomo ku mikono gye, ne nkutama ne nsinza Mukama, ne neebaza Mukama Katonda wa mukama wange Ibulayimu eyannuŋŋamya mu kkubo ettuufu, ne ndabira mutabani we omukazi mu baana ba muganda we. Kale kaakano obanga munakkiriza okukolera mukama wange ebyekisa n'eby'amazima, mumbuulire, oba temukkirize era mumbuulire ndyoke nsalewo kye nnaakola. Labbaani ne Besweri ne balyoka baddamu nga boogera nti, ekigambo ekyo kivudde eri Mukama, ffe tetuyinza kubaako kye twongerako oba okukikendeezaako. Laba Lebbeeka wuuyo, mutwale mugende abeere mukazi w'omwana wo Mukama nga bw'ayogedde. Awo olwatuuka omuddu wa Ibulayimu bwe yawulira ebigambo ebyo n'avunnama n'asinza Mukama. Omuddu n'aleeta amakulu aga ffeeza n'aga zaabu n'ebyambalo n'abiwa Lebbeeka, era n'awa ne mwannyina ne nnyina ebintu eby'omuwendo omungi. Awo omuddu wa Ibulayimu n'abasajja be yali nabo ne balya ne banywa ne basula awo. Enkya ku makya n'ayogera nti, munsiibule ŋŋende eri mukama wange. Naye mwannyina wa Lebbeeka ne nnyina ne baddamu nti, omuwala kaagira abeerako naffe ennaku ntono, gamba nga 10 oba okusingawo, alyoke agende. Omuddu wa Ibulayimu n'addamu nti, temunduyisa, munsiibule ŋŋende eri mukama wange, kubanga Mukama awadde olugendo lwange omukisa. Nabo ne baddamu nti, katuyite omuwala tumubuuze, tuwulire ky'agamba. Awo ne bayita Lebbeeka ne bamubuuza nti, onoogenda n'omusajja ono? N'addamu nti, nnaagenda. Ne basiibula Lebbeeka mwannyinaabwe n'omulenzi we n'omuddu wa Ibulayimu n'abasajja be yajja nabo. Ne basabira Lebbeeka omukisa nga bagamba nti, mwannyinaffe beeranga nnyina w'abantu 1,000,000, n'ezzadde lyo liwangulenga abalabe baabwe. Awo Lebbeeka n'abazaana be ne basituka ne beebagala ku ŋŋamira ne bagenda n'omuddu wa Ibulayimu. Isaaka yali avudde e Berira Kayiroyi n'atuula mu bukiikaddyo obwa Kanani. Awo Isaaka bwe yali ng'atambulatambulako akawungeezi mu nnimiro n'alengera eŋŋamira nga zijja. Lebbeeka bwe yayimusa amaaso n'alengera Isaaka, n'ava ku ŋŋamira. Lebbeeka n'abuuza omuddu wa Ibulayimu nti, omusajja oyo atambula mu nnimiro ng'ajja gye tuli y'ani? Omuddu n'addamu nti, ye mukama wange. Awo Lebbeeka n'addira olugoye lwe olubikka mu maaso ne yeebikkako. Omuddu n'abuulira Isaaka byonna bye yakola. Isaaka n'atwala Lebbeeka mu weema eyali eya Saala nnyina okuba mukazi we. Isaaka n'amwagala n'akubagizibwa nnyina ng'amaze okufa.